Atamatubyo ebya mukyala owa Francis Zaake okunoba oluvannyuma te olw'okukizuula nti omubaka ayenda ku baana ate nga bayitirivu nnyo mu kibiina ekya Nuupu kino era Bobi Kyagulanyi yavaayo n'atuula mu nsonga zino ogezaako okuwoyawoya omukyala ono Bridget amaze ebbanga ne Francis Zaake kubanga bakyali mu ssomero omuwoyawoya asobole okubanga atuula mu maka ge era asobole okubanga akkaanya bulungi nnyo ne bbaawe. Ekintu omukyala kyataatwala nga kikulu. Yatuula meeting ez'enjawulo ne Bobi ne Bobi Wine abiyingiramuko ogezaako okutaasa amaka n'ensonga. Naye omukyala asalawo adduke agende mu ggwanga erya Canada ng'alaba kisusse. Era Zaake naye yayolekedde eggwanga erya Canada ogezaako okwogera ne mukyala we amukomyewo mu maka ekintu buli omu kyasabirira kituukewo olw'ensonga nti omukulu ono yasazeewo naye yeetereze manyi abasajja balina emize egyo egy'obwenzi ayinza okuba ebirala bikola bulungi naye ng'ate moto akoteka muvangamu. So mu mbeera eyo Bobi ye nga ye agamba yakola ekisoboka okutereeza Bridget omukakanya ne Bobi n'akola ekisoboka babe nga batereeza famire eno naye ate mwatu time wetuuse bonga bo balino kyetuuliramu ababiri bakkaanye babeeko bye bakkiriziganyako ffe kitulemeredde kubanga tuteeseza nabo twogedde kino twogedde kiri naye tewali kikyuka. So Zaake ogenda e Canada ate okulaba mukyala we osanga kiyinza okuvaamu results ennungi. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga kumukutu.